Katoja kubanda bila. Kale tata. Omukuu mutaba ni munda bila. Ye tata. Mugambi. Nti nsimi de dala ebintu nasimi nasimi de dala. Kale tata ngenda kumukutegereza. Ne yo muno bwana onatira nga kumuzukuru wange nenda bako. Abazukuru. Si ansumbuwa. Okusumbuwa kirala no muzukuru okujja okulaba kujjajjawe nacho kirala. Nego jabu omwo jabu omwo jabu omwo jabu omwo ah kada ngenda kumuleta nega omukodomi mungambire byonna tusiima ebintu nasiimi we bali nye bali nyo bali deddala naye janga natulaba ko ngo omuntu katate haje chufuwa dagala olimala mulu muliona gwe bagambi byo teri bako naye kalina kawomerere no wansi aja tinawo ndi bubi Nyeda, unwa koko kati ya chirono ademo agule bukuzidala. Ande uli anyoko. Aya, tayo kala kubera ngata na chieso. Okay, mama njia kuletera kako njia kaweleza njia. Nje ndi mulwadde ntas ntakiri zolo. Ati mama ngiyo yogeta. Kati ya chirono anagenda bwalige lokolola ngata ina kokanywa. Konaka mazimu. Ntelede. Ntelede. Akatereke. Ntelede. Nyombelecho. Walwato leta likawa. Ati ati njabu njaba parking leo tata mai muna wanji tata ikangende ku midibi nyenze kukulala no wente kale ya kubanga we says tukiriamu na yeno tuletera yo ku muzigo omuzigo gwatu wedde ne nawo uli omuzigo ono lita gufanana gweke nyini goga aha omuzigo gwe naita kile satu muiche munga zuri bada namba gweke nyini goga amba nti omuzigo yagala gunoge oshaloza yo kubobira kulala Ani hambo mbana nga manali mumobe vusuke wanzi jula. Okujula. Mumaze ayo bive ko mwana ange mali muna. Tojja bisobola. Mama. Tojja bisobola. Tanga wazo musibo. Umusibo de mpuli doga. Nti utagenda kusanga. Nera tagenda kusanga. Nirungo tulabye ko mangu katono woti mwana ange. Olimba obadoze zebanga tonzo tulabye ko katini woti ngoduka kudda yakala kusanga mwami wange ataina go amulera ko. Si jenda ganze. Tata just mbade musibula kuba ye apa tagenda kusanga of course. Ne kati anti mama okimanyi. Ngenda wa Chichi choliko. Maimuna chichi choliko. Mama ngenda chichi chota, ngenda wa kamada. Maimuna. Niba nangi. Ensongeno tujogereke eve mudiro. Maimuna okimanyi nti oli mukazi mufumbo. Okimanyi nti kati wakula. Nkimanyi. Bajja ne bakunona, ne bakutwala mu bujjuvu. N'ogenda n'ofumbirwa. Tewafumbirwa. Nafumbirwa ne mama engeri yojjo nafumbirwamu nawe okimanyi. Tojimanyi? Musajja yajjanga yagala mbusima yanga aji aze kuntwala. Tata nakkiriza olw'ebintu. Nenze mama okimanyi bulungi kuva buto tutambula ne kamada tusukuze ne kamada buli kimu nga kale connections zange ne kamada nga ze ziriwo. Nze nakkiriza just butaswaza kika. Butaswaza maka. Kakano mwana wange kiriwo. Kati ngenda wa kamada kuva mutima gwange. Nega soko ulire kiriwo ekyo omuntu bw'ofumbirwa. Yigo kuwa mutima gwo kukiriza nti kakati nachuka sikyali ono ndioli. Tochali ono wakamado obwerere biye byamwe byekivubuka byagwa omusajja yajja nakunona mu butongole n'ogenda abana okulaba nga wefu bitike wakamada banatuogera koti bagenda tuswala tugenda kuswala kino kiri bwe kiti ewakamada nyingira bbiri ng'obudde bukutte tewali andaba nze bwembeere wakamada yantegeera omanyi omuntu okutegeera omanyi mama omuntu okutegeera nti bwe nyingira bwe nti siddamu fuluma not until wengendo olunaku lwengendo okulinnya taxi entwale kati bwe nyingira leero ngenda kuvaayo ku sande emmere ensanga mu nyumba buli kimu kinsanga mu nyumba banandabadde naye toli mufumbo ebyo byobufumbo byammwe mwana wange nkusaba ontegeere eriso y'omukulu awadugala walaba mwana wange wafumbira yugo okuwa omutima gw'amazima gukirize nti omwana wange bino ebyeno byaggwa kati nafumbirwa eriso ly'omukulu mu mutima gwange terinnatuukayo tewafumbirwa Nozara n'okuzaala. N'okuzaala n'okuzaala. Nedda. Mama nawe okimanyi. Buba bwenzi mwana wange. Buba bwenzi. Embaliga mu makate zeetaagisa. Mama. Saasira. Wuliriza.
Mama gwe mu mutima muri olinamu nawe ekintu ky'owulira ky'oyagala. Nze amazima wallahi newembeera mu kibuga omutima gubeera wakamada. Gye gubeera naye kityo ky'oli mukazi we wafumbirwa bajja ne bakunona ne bakutwala n'ogenda engoye twazambala abantu baakuŋŋaana. Nze gwe muli omutima gwo gubuulira amazima nti wafumbirwa. Tugenda kuswala. Tewali. Mama, chepo nyonyo na chitegira. No, neka, sija chitegira. Wate chitegira na ema nya, nji wafumbirwa. Tata anama nyadi by the way, togenda mwagambi. Watanga chitegira. Ogenda mwagambi. Newe mbasi mwagambi. Watanga wali wakulabi. Watanga yozungira, abulideko manne, nebitambula. Kati bituke, bata nko kumbuza. Nti nawe, mama imune, bolichimochi mani, nga bantu zambiga. Ngenda wakamada. Kati ngenda wakamada. Mubulire nti oli mukazi mufumbo ave mukumana. Ati omuganda mineri je munjenga. Alebe kwano na makaga nge wachi lyo nono. Mama sisobola kudu. Wachi. Kutano ngabili msambu September kutavanu uze kamusu BBS telefaina ngeweze miaka munana wumune Max Media Promotions baktusa kendongo omukwano chechi eno sindongo budongo eno so misa kisema kura Joffrey Lutaya Winnie Nwaji Kamuye Semboga Queen Florence Orisha M tutandika sawe mayaka ungezi tulioka tukusimu na ndongo erige baita huakua shinge mtuwale BVP mtuwale tane meza mtuwala tano katifena kabusu ngabili msambu September mulete biane biline chisero chawa sadja wono wa mchawanga jayo mlala lave ye tajiteka mubuleki omukwano chechi kutavanu woods gabri msambu September yuagidwa Kampala City Grammar BBS Telefina Success Motors Getty Sounds Horo nebitege kebwa Max Media Promotions Zula's Chicken eri wandege ya Zula's Chicken yes ingo kufumbe nkoko wane yu ulie nkoko no ulira dala mboride nkoko tumiolu sani yalwa Zula's Chicken nga kuliko kapilao kachumbari nebigende lako olino mukoro oyagala kutwala family yo out kulia kunkoko janguko Zula's Chicken wandege ya emabiga wakatare ulie kuchemaita class uwe nkoko namba chicken tumie nkoko ya Zula's Chicken obakuwe simu noti msambu tanu mwinda tano bili mkaga nyamu nana munana olusani yabalukule terekati awo wali buoboya garen koko obo lusania I want wali wa muoka Zula's Chicken lusania he wandegea Tulimina mukatuka business numida wedi okuwa buyambe bwetaga ebisira byonna emotoka yitambuze bintu yononese tetusobola butakuyamba wetaga school fees tetusobola butakuyamba wetaga okusasula emisoro gye byamaguzi byo tetusobola butakuyamba wetaga okufuna stoko tetusobola butakuyamba tuleka business yokufiririra olwekizibu ekyamangu ekitaga sente numida ekuwole sente okutukira ddala ku bukadde abiri obwa Uganda obutaliiko misoso wadde gende lyabo Businesses abana Uganda isuke mitwaro mukaga. Gweze siga. Yukira kuna forwariro. Tukwile kunoti lunana. Emuzi noti noti. Bili nya zero. Oba o downloadinge Numida app ku Google Play Store. Numida. Tetusobola kulekera awo. Eno ye one mega concert of the year Kampala ya mutagenda kwela vila Shibe Karunji, Queen Kama Hagenze Rugogo Tuketovo Muneya Nziza Live Concert, Friday nya October Hemi tuare video kuingla VIP mtuare itane meza milioni satu Ono mamuita mama tusu